Kungula Agabuutikidde. Ne. Syova Seed Uganda Limited. Emanyikiddwa ennyo nga East African Seed Uganda Limited. Ekutuusaako ensigo ez'embala ez'omulembe. Basange ku Bombo Road. Kukyambuka ku Kawempe Muslim. Oba mu Container Village. Mu Farmers Mall Building. Omwaliro ogusooka. Edduuka namba ML3. Mu kanyomero ka Kungula, omulimisa omukugu wa Syova Seed Company, Dawudi Kisoma, akusunidde ku by'olina okugoberera. Ng'ono alima ennyaanya kyokka okusalawo ku kika. Eky'ennyaanya z'ogenda okulima kikulu nnyo. Nga tonnatandika. Olwaleero tugenda tunuulira ekirime ky'ennyaanya era nga tugenda kutunuulira ennyaanya gye tulima nga yakufunamu ssente. Kisoma ayogedde ku bika by'ennyaanya ebirongooseemu ebigumira embeera y'obudde n'ebirwadde naddala ekyamuwotola kuba mu kiseera kino tekinnafuna ddagala. Tukuleetedde ennyaanya ezisobola okugumira embeera y'obudde ekyo kimu, ezisobola okugumira embeera y'ettaka. Ennyaanya ze nkuleetedde Syova zeri nezisobola okutujjayo. Emu tujiyita Safa F1. Ennyaanya endala tujiyita Bawito F1. Ennyaanya endala tujiyita Captain F1. Bw'oboza okugula zino ennyaanya, abakugu we bali okukuyitiramu engeri y'okuzirima n'engeri y'okuzimanejinga. Okusinziira ku mulimisa ono, waliwo ettaka eribeereddwa dde nnyo nga kino kiva ku ddagala lye tukozesa era nga tewali kirime kisobola kuliddako okuggyako ensigo z'ennyaanya zino ennongooseemu. Ekirwadde kino tekirina ddagala mu kadde kano ke tusobola agamba nti n'eddagala lye tusobola okukozesa ne tufuuwera ennyaanya yaffe, ekirwadde kino ne kifa. Wabula tusobola kukozesa nsigo ze tuteeseteese ne tuziteekamu ebirungo nti bw'oba ogisimbye mu ttaka eririmu kino ekirwadde, olw'ebirungo bino ennyaanya byeba nabyo, yadde ekirwadde kisigala nga kirumba ennyaanya eno, naye ennyaanya eno ebirungo biri bigimeekinga okuba ey'amaanyi. Ensigo z'ennyaanya zino zikyuka okusinziira ku kika ky'ettaka mw'ogenda okusiga, gamba nga mu kisenyi ne ku lukalo. Agambye nti okusobozesa omulimi okufuna obulungi, ensigo zino baazikola nga zibala nnyo. Agamba nti gwaneekwata ebika byakugambye, ojja kukungula ttani ezitaka wansi wa 2.5 mu yiika ate nga n'akakuta kagumu bulungi. Nti mu buli eka ojja bw'oba ogidaabiriza bulungi, osimbye mu budde obutuufu, spacing nnungi, tolese birwadde na biwuka kuyingira nnimiro yaffe, wakodde bulungi, ennimiro yaffe ogirisiza bulungi. Ebika bino ebisatu togenda kukka wansi wa ttani 2.5 buli eka. Ate oyo anaaba alabiridde maximumle ojja kufuna about 30 to 35 tannies per eka. So ebika bino bibala bulungi, ennyaanya zigejja ate zizitowa. Ng'ono olima ennyaanya obutasula mu bika byakugambye, olina kusooka na kuteekateeka mmerezo era omulundi oguddako tugenda kulaba enteekateeka yaayo. Ennyaanya olw'okuba erina obusigo obutono tetugisimba direct nga bw'olaba ebisimbe ebirime ebirala nga kasooli, ng'ebinyeebwa, ng'ebijanjaalo. Ennyaanya tuzisookeza mu nursery bed. Ismail Nsubuga yakusakidde kulire lino ku Bukedde TV.